Ministry yanga telemeranga kwa kutasa mukulembeze wa gwanga kubya mafuta. Omukulembeze wa gwanga yasima abantu abasinga omusango gwa mafuta. Okusima abantu abakola omulimu etendo si musango era president aina musango gwe yakola. Naye kyandabamu nti engeri akasimo kano gye kagabibwa yeri muki okubuuliriza. Naye nga njagala okubabuulira nti Parliament yateseewo akakiiko akagenda okubuuliriza siku president kuwa naye engeri akasimo gye kakola ki gye kaweebwamu abantu.